Ok. Bakulisa mikwano gyange mwena gye muva okukolera akawungeezi ka leero. Twebaza Mukama olw'ekisa kye, twebaza Yesu Kristo olw'omusaayi gwe Mukama Katonda Taata, olw'okutwagala Kabaka wa Bakabaka n'otukuma nga tuli balamu. Webale Mukama, webale kulwana Mukama, webale kutugayijinga, webale kutukulembera. Buli kkubo Mukama Katonda Taata lyogulawo eri obulamu bwaffe, eri famili zaffe, eri mikwano gyaffe. Mukama Katonda Taata, ntwala omukisa kuno Mukama Katonda Taata okwebaza olw'abadde b'owonyeza olwaleero, olw'abaana abazaaliddwa Mukama Katonda Taata. Kya muwendo nnyo Mukama Katonda Taata, nkwebaza olw'abo abalokose olwaleero Mukama, olw'obulokozi bwo Mukama Katonda Taata. Nkimanyi y'ensulo y'obulamu Mukama Katonda Taata, awali ekigambo ky'Omukama, olw'oyo buli kyusi yenna ayatudde obulokozi. Nkwebaza Mukama Katonda Taata, nkukoowoola mukwano gwange yenna gy'ali alaba vidiyo eno. Bw'oba olina ky'okola, sooka weerekereze, fukamira, weewombeeke mu maaso ga Mukama Katonda, omwebaze olw'ekyo ky'olaba gwe ng'ekitono, naye mu maaso ga Mukama Katonda kibeera kinene. Okuba buli omu wayimiridde walabira enjuba n'omwezi, tomanyi kisuze wange, tomanyi obulamu bwange bwakedde butya. Kitegeera oyinza okuba ng'oli eyo oneegomba, naye tomanyi kiki kye mpitamu. N'olwekyo mu nsi eno tulina kwebaza bwebaza. We have to thank God for what we are, for where we are, for who we are. You understand that, my brothers and sisters, my friends? Okay? It's good to appreciate. It's good to thank God. Okuba waliwo abantu enkumi n'enkumi ezeegomba oba ezirwanirira okutuuka awo gw'otuuse. So bw'oba ng'olina w'otuuse, weebazanga bwebaza. N'ebyo ebisigalidde, okitegeera? N'ebyo ebisigalidde tujja kukola ki? Tujja kubituukako. Ekisinga obukulu kunywerera mu kukkiriza n'okwesiga Mukama Katonda waffe. Okitegedde mikwano gyange? Kunywerera mu butuukirivu. Okitegedde mikwano gyange? N'olwekyo saagala mubuusebuuse maaso. Mukama Katonda y'ensibiko y'ebirungi byonna bitukoze eki? Bitwetaaga. Ate mu kujambula mu bwensi eno, twajjamu for the purpose. And that purpose is only known by God. Kitegeera? Tagenda kujambula mu bwensi eno nga totuukiriza mirimu gyo emituufu gye yakuteekateekera. So put your trust in Him. Sigala ngo weesiga Mukama Katonda, buli kimu kigenda kutuukirira nga bw'okola ki? Nga bw'okyagala. N'olwekyo saagala muganda wange okole ki? Weeraliikirire. Ebirungi byonna bitwetaaga biri mu mikono gya Mukama Katonda waffe. N'olwekyo mukwano gwange yenna andaba olwaleero oba mpuliriza, sigala nga yesiga. Tugenda sooka n'ekigambo kino kiri, it is written in the books of Matthew 6 verse 33. But seek first of all his kingdom and his righteousness, and then all these things taken together will be given you besides. Kino kigambo kitugamba tutya? Tusookenga okunoonya obwakabaka bwa Mukama Katonda n'obutuukirivu, n'okubeera omutuukirivu mu maaso ga Mukama Katonda. Bw'onootambulira mu layini entuufu n'ogoberera amateeka ga Mukama Katonda, n'otambula nga Yesu Kristo bwe yatambulanga, n'okola ebyo by'ayagala okole, okitegeera? N'ebyo ebintu byonna by'oyaayaanira oba bye tuyaayaanira bijja kubeera ku ludda lwaffe.
mwetu jo kutambuliranga ekintu ekikulu tuina okutambulira mbutukirifu bolemerewo okutambulira mbutukirifu mukwano gwange nebino ebintu byona byetuyayanira teringeri jogenda okubimanejinga oba okubifuna nebiyimirirako nebiberawo bangi bafunye obugagga bwetuyayanira naye obugagga nebujja as a distraction to their life. Njagala mukitegere bulungi obugagga bulungi obugagga bulungi era Mukama Katonda yakiteekateekera eno ensi najijuzaamu obugagga okuba feeza ne zaabu bibye byebisinga omuwendo mu nsi. So bwebibeera ebibye ffe tuli baana mu maaso ge ate buli mwana akkirizibwa okusikira ebyobugagga bwa kitaawe. So saagala tubeere bali wa kitaffe Katonda waffe ali mu ggulu kitaffe gye tuli tuli baana gye tuli naye mu maaso g'omuzadde wenna bwe tudda in our biological fathers omwana akyasinze oba yetaaga ku byobugagga bya kitaawe oyina okubeera omugonvu oyina okukola ebyo taatawo byayagala okole oyina okusigala nga tonyiiza taatawo nga tobeera mujeemu muti taatawo kitegeera okusobola okugabana ku byobugagga bye bwe kiba bwe kityo nga bwe gguli ku biological taatawo okitegeera is that same thing okuba Katonda yatwagala n'atutonda mu kifaananyi kye ekyo kiwandikiddwa mu Genesis 1:27 God loves man and he created him in his own image. Okitegeera if we are ready to receive from the Father, what about the Father who created? Who created gold? Who created silver? Everything. Kitegeeza nti ebyobugagga byakitaffe ali mu ggulu byaffe wabula kyatwetaagamu nga bwakugambye mu Matthew 6 Matayo 6 esula ya 3:3 that is Matthew 6:33 that seek his righteousness to live in his kingdom and the rest of those things shall be given to you. Kitegeede mikwano gyange tutambulire mbutuukirivu nga bwayagala tukole ki tubeere batukuvu mu maaso ga Mukama tuleme kumwenyenyaza omwoyo omutukuvu asobole okubeera naki naffe bulotatambulira mbutuukirivu n'omwoyo omutukuvu abeera wala naawe omwoyo omutukuvu bulwakuvaako n'agende wala n'obwakabaka bwa Katonda bukubeera wala okuba omwoyo omutukuvu yeringa netiwaaka ekugatta gwe obanze ne Mukama Katonda ali muki mu ggulu bulojjawo netiwaaka eyo tewajja kubeerawo communication. Okitegeera the only network that connects us with the Father in heaven is the Holy Spirit. But ekibuzo kiri nti ebintu byokola biku connecting with the Holy Spirit or they are cutting off the network. Kitegeera videos olaba zisobozesa omwoyo omutukuvu okubeera naawe oba zigenda mugoba omwoyo omutukuvu ayina ebintu byatasobola kugumira gwe byokola. Kitegeera muganda wange bwobanga okyali mu kuwemula teri engeri gy'ogenda okubeera omutuukirivu ng'okyawemula muganda wange wonga choli okyali mu kulwana entalo ezikyazimba. Okitegeera okuba Mukama Katonda yatugamba entalo tuzimulekere Exodus 14:14 bikula wosome nti Mukama Katonda yanatulwaniranga entalo tuzimulekere ekyo kyawandikibwa ate ekigambo kya Katonda kiramu ate kiyina obulamu ate tekirimba bigambo bye yabyogera teyabyogera bwogezi ntukole ki yabyogera nti oyo alifuba oba alibigoberera n'abituukiriza aliganyulwamu. Okitegedde nze nyina ekiseera kye neerwanirako entalo n'ekiseera kino we nalekera Mukama Katonda nwanira entalo I have seen the difference. So sijja kuleka mikwano gyammwe
mikwano jange namwe oba muzikirire musigale mbutamanya no sija chikiriza okuba lino banja nateka tekebwa okubulira enjiri so nyina okusigala nga mbulira ki ekigambo kya Mukama Katonda okuba sagala kulaba baganda bange nga muzikirira okuba tulwanirira ggulu tuleme kutunulira buno obulamu obw'okunsi wabula tutunulire obulamu bwaffe nga tuvudde mu nsi eno tugenda kuyimirirawo tutya mu maaso ga Mukama Katonda wali essaawa ey'okusalirwa emisango okitegedde baganda bange so bw'obanga okyali mulamu olwaleero teekateeka obulamu bwo sengeja obulamu bwo okitegeera mukwano gwange weegolole jama amavuunya kola ebintu ebisobola okukolerwa mu maaso g'abantu mu lwatu lwaki okola ebintu ebyenzikiza ekintu ky'otasobola kukolera mu maaso g'omuntu yenna ne maaso ga Katonda tekigenda kukkirizibwa kitegedde mukwano gwange kye tulina okwekuumirako twekuumye tutya omwoyo omutukuvu kubeera wamu naffe ne tusigala nga tuli connected ne Mukama waffe kitegeera twagala nnyo ebyamagero twagala deliverance Neteri bogenda there is nowhere how you're going to get delivered when the Holy Spirit is not with you. The Holy Spirit is the only network that connects us to the Father. If you accept Jesus Christ as your Savior, those are the things of which will connect you to the Father. First of all, you have to accept Jesus as your Savior. You have to accept Jesus is the true Son of God. Chekera. Oino kutambula nga Yesu Kristo byatambulanga. Chekera. Toina kukola Yesu Kristo byatakola oba byavumirira. Mchekera mikwano jange. Okuba Mukama waffe aina ebintu byavumirira ebitujjako omwoyo omutukuvu obutabeera ki? Wamu naffe okitegeera wano mu Matthew leka tulabe okay hey yeah Matthew 7:7 it says for just as you judge and criticize and condemn others you will be judged and criticized and condemned in accordance with measure you use or you deal out to others it will be dealt out against you. Okay, he continued by saying, why do you stare from without at the very small particle that is in your brother's eye, but do not become aware and consider the beam of timber that is in your own eye? Nsoma enojibaita Amplified Bible, yeah, of the King James Version. Na ye, mkwano wangi. Olaba, wano mukama kato, Yesu Kristo ya tugamba. Tosaliranga muntu oba abantu abalalo omusango waliwo ebintu ebijjako omwoyo omutukuvu okubeera wamu naffe okitegeera nosanga oli ali mu kubreminga oba asalira abantu abalala before we criticize before we condemn others tusoke osokanga kwechekinga omutima gwo osoka kuchekinga nga bulamu bwo oyimiridde otya kyogenda okwogera ku muno kyogenda okwogera ku muganda wo ng'okiyimiriddemu otya mukwano gwange gwandaba olwaleero okiyimiriddemu otya nga tonagamba muno nti tewalabye maaso oba nti olina obuzigirize mu maaso okitegeera sooka okwebeerenga amaaso go kiri ekintu kirifalinga nti mbulamu bwo okitegeera nga tonawabula obanga tonayogerera muntu nti gundi akola kino gundi akola kino tusokenga kukebera ng'emitima gyaffe tusokenga kukebera mu maka gaffe togambanga nti gundi tagula mmere waka ng'abaana bo basuze eki enjala ekitegeera nti gundi tayagala kukola naye nga gwe n'emirimu gye tikikoze eki ebyo ebigambo teyategeeza nti oba liiso oba otunulira eki wabula ategeeza bulamu bwaffe twekyekinge kitegeera osanga omuntu omu nga ye omulimu gwe twogera ku balala omwoyo omutukuvu takyagala
era omwoyo omutukuvu tatambulira ku muntu wa lugambo, era omwoyo omutukuvu tatambulira kwoyo atema kuba n'ebigambo. Omwoyo omutukuvu tagenda kubeera naawe. So weewalenga nnyo okutema ebigambo ku baganda bo, ku mikwano gyo. Ekintu ekisinga obukulu, buulira enjiri, soma ekigambo kya Mukama Katonda, soma Bayibuli, ojja kufuna obulamu obw'enjawulo. Nze Guma Douglas akugamba olwaleero, nawakanyanga nnyo ababuulizi b'enjiri. So naye amazima Mukama Katonda yanjagala, nandaga amazima, nandaga awali obulamu. Era mwebazo lwakino kyendi lwaleero, nti nsobola okusoma ku kigambo kye, nsobola okubeera wano nga sitamidde, nenfuna essanyu ne neebaka otulo. Naye nali sisuubira nti omuntu asobola kwebaka nga tanyweddeeko n'afuna otulo. So mukwano gwange akyali eyo, nkukubiriza kyekiseera olokoke. Yesu Kristo lye kkubo bwe bulamu. Mu Yesu Kristo okweraliikirira kuggwaawo. Mu Yesu Kristo endwadde ziwona. Mu Yesu Kristo lye kkubo lyokka mwe tulina okuyitira okutuuka eri Mukama Katonda. Mu Yesu Kristo mwe tulina okwekuumira n'Omwoyo Omutukuvu n'asobola okubeera naffe. Mu Kristo okufa yakuwangula. Noolwekyo mbakubiriza mikwano gyange mwenda gye muli, mwekwate ku Mukama Katonda. Kyekiseera ojja kulaba byonna ebibadde bikaluba mu maaso go nga bigonze. Okuba tugamba bw'ati mu Jeremiya, lemisi atugamba bw'ati, okuba tulina okugoberera ebigambo bye. Jeremiya 33:3. It says, listen, my friend, call to me, I will answer you and show you great and mighty things, fenced in a hidden which you do not know. Here the Amplified Bible continue by a younger chigazia, do not distinguish and recognize, have knowledge of and understand. Atugamba, call to me, tumuyite ajja twanukula atulage ebyo ebintu eby'omuwendo n'amaanyi, eby'omuwendo ennyo, ebibadde bikukuliddwa by'obadde toyinaako kumanya naye nga bya muwendo. Bono omuyita, he will answer you and he is able to show you those things you've been yearning for, those things you have been looking for long time. Neche yetaga kola ki? Just call upon his name, just to trust in him, just to accept him as your savior. Akulagebe ebintu ebyomuwendo ebibadde bikukuliddwa, ate kyakugamba they are first, ate bikyali birungi, bikyali ebyomugaso eri obulamu bwo, alina ebyomuwendo bingi ebikukuliddwa. Yabitereka, naye abiterekedde gwe, akulinze. Just to call on him, kyekintu kyokka kyayagala. To say, my heavenly father, here I come, accept me as your son, I have come again, just to repent if you have been going in a long ways. Repent, come back to God. Once you call upon him, he's willing to answer you. He's willing to do mighty and great things for you. My brothers and sisters, this is the right time to wake up. This is the right time. Omanyi, waliwo engeri nyingi. Abamu tujja ne twatula obulokole. N'obulokozi kitegeeza kukyukira ddala. Once you accept Jesus Christ as your savior, you have to change. You have to forget about other things you've been.
Chegira. Waliwe amakubo goino kugalawo. Sikulokoka ate amakubo agamu agomulabe sitani obogwe kisikisa nosigalango gaguddewo. No. Tuino kugulawo bobo chusizo bulamu bwo nokiriza Yesu Kristo ngomulokozi wo. Chegira. Muleme kuchusa bote singo tunulire Yesu Kristo. Chegira. Once boyimi lidaboti mtochuke notunuze nsingo boto genda kumenyeka waliwe chintu pati jole seno botunudeno bobosa ze okuchuka tochukide mukama Katonda jimirira chukira dala otunulele Yesu Kristo bashegera nebo nochusa kensingo yo kamuganda wange boti egenda kumenyeka njagalo chikole mchino chokola tochusa ko nsingo yoka chukira dala otunulele Yesu Kristo nobula mubu bonna. Newo nochusa akensingo yoka. Ulira peni jo ulire sawa zino ochusi zensi. Daebi nobyo nobile siyeri. Ochusi zako nsingo, ochusi zako maso. That's not the way. Chekede mikwano jange. Siye nkola. Wabula tuino kuchukira dala. Obulamu bwaffe bonna. Netutunulira mukama Katonda. Obulamu bwaffe bonna netubuwaye eri Yesu Kristo. Nabudukanya. Chitegera. Bokiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Togenda kusigalira mabega. Emikwano gy'obadde onoonya gigenda kujja. Amakubo g'obadde olwana okugulawo gagenda kujja. Ebyo by'obadde olwanirira okufuna bigenda kujja. Nolwekyo mukwano gwange. Nkwegayiridde. Fukamira olwaleero oyite okoole mukama Katonda Yesu Kristo agenda kwanukula okuba akola ebyamagero asumulula akola ebyo wadde tosuubira mu budde gwe ebyakulema nze kuma Douglas bunongenda kwa bujulizi. Mukama Katonda mu myaka esatu ankoledde ebintu ebyannema okukola myaka asatu. So bwe mbanga sikubulidde gana amazima nja kubanga sikwagaliza kyekyobugaga kyokka kye nnina okuwa olwaleero ekyobugaga kye nnina oba ekigambo ekyobulamu kye nnina Yesu Kristo okuba mwefunidde essanyu. Bolaba kufana nyi byange ngana akajamu UAE sura gavanti obantu ikolede no sente obankoze chido. There is what they call peace of mind. There is what they call when you accept Jesus Christ as your savior, that salvation, that love of God. Segera ngabantu boyitiramu obamba ku motambulira ngamuli mesubi. Nenga tetuna kiliza Yesu Kristo, banga sina kiliza Yesu Kristo. Ngamba kubuge na nita ambulira muga stress. Hemikwano jove randa joji kwa stress. Na ye, once you accept Jesus Christ as your savior, you start to walk with those friends that giving hope. Mukama Katonda a connecting kubantu abali already connected. Aba kuzama amanyi. Ngata ina chakwadecha amanyi wabula na kubulile chigamu ngembozi ze mwenye mianga zizama amanyi. Okuba ine ekigambo ekyobulamu. So, nolwekyo mukwano gwange. Saagala tubeerenga abo abakola ki? Bobosazeewo okulokoka, lokokera ddala. Okuba mu Romans 5:8, it says, if God accepted to love you even when you are still a sinner, what about once you accept him as your savior? Chegere mukama Katonda Yesu Kristo yatwagala even nga tukyali n'abononyi. Mukama Katonda abadde okulwaffe atulwanyiridde kuba mutochi amakubo mwobadde oyitira ebintu by'obadde okola singa yajjawo olutimbe wandibadde wa abamu mugamba nti mukama tali kuluyirwa mutochi ne waliwo wetuyitidde nze once I take a look back bwentunula wajenvudde I appreciate. I say, thank you, my beautifier.
You have taken away the shame. Make me just like you. Just like you. Just like you. He has taken all away the pain, the shame. Oh, my Lord, my Heavenly Father, thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Chenkugamba chinobwale rugwandaba. He takes away the shame. So kusome. Bine vigambo. Binyumira nyo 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 nyo. Binyumira nyo. Njaga losome mkwano wange. Isaiah 54:4. My Lord God, he confirms that. Fear not, because you shall not be ashamed, and he will make you forget the shame of your youth. You understand? The shame of your youth. That's what he says, Lord our God. He says that, fear not. We shall not be ashamed again. And he's going to make us forget that the shame we passed through the youth. When we are still youth, when you're still at your early age. You understand? Oh, thank you, God, for loving me. Buli answer yona jononya. Mukama ajina muchigambo chi. You have to read the Bible. You have to read the Bible, my friends. You have to read the Bible. Bobo yagala kuitambula mubuno oino kusoma ekigambo kya Mukama Katonda ekitukuvu ate kiri mu Bible. Tekiri kyuka ate tekiri kyusibwa okujja kaabo abakibulira mu ngeri yaabwe nga balina kye beenoonyeza. Naye njagala mukwano gwange okwate Bible yo. Jisome mpola mpola ojakulaba amazima. Isaiah 54, fear not, for you shall not be ashamed, neither be confounded and depressed, for you shall not be put to shame, for you shall forget the shame of your youth, and you shall not seriously remember the reproach of your widowhood and more. Bingi byagenda okweraliza. Katugamba tuleme kweralikirira, tuleme kutya. Tetugenda kudamu kuswazibwa. Okuswazibwa kwa wayitamu. Agenda n'okweraliza n'abantu abadde bajjukira okuswazibwa ko. Okitegeera kwa wayitamu nabo bakole ki? Bakwerabire wabula kufukirira amafuta. Ag'okwagalwa. Abantu abakunonyanga bakunonya mbulungi, abakunonyanga bakunonya kwebuzaako, abakunonyanga bakunonya kuwa. Ebyo Mukama Katonda byakola. N'olwekyo mukwano gwange yenanda bulwaleero. Bobo yagala kukyusa obulamu bwo. Tambulira mu butuukirivu. Let the Holy Spirit be with you. When the Holy Spirit is with you, God's hand is going to be with you. Do not hinder the Holy Spirit. Okay? Do not hinder the Holy Spirit. Okay? I call upon you, my friends. I call upon you, my family members. Do not hinder the Holy Spirit. Stay connected to the Holy Spirit. The Holy Spirit is the only network that connects us to the Father. Nobo sabe sala ngomoyo mtuku futali na awe. Tegenda kutuko. Because you're not connected. Whenever you're going to pray, whenever you're going to fast, first call upon the Holy Spirit. Whenever you're going to make a step, whenever you're going to make a comment, first call upon the Holy Spirit. When the Holy Spirit dwells in us, our life changes. Chains breaks. Ways open. Kitegeera mukwano gwange. Buli kimu kisumuluka. Ogenda kumanya by'obadde tomanyi. Ababadde bakwerabira bagenda kujjukira. Noli abadde akuyitako nga tosobola kulaba, agenda kulaba. N'olwekyo mukwano gwange nkukubiriza. Ekigambo eky'obulamu kiri mu Yesu Kristo. Tulina okusoma nnyo Bayibuli. Buli osoma Bayibuli, buli kimu ekikyo kigenda kusumuluka. Okuba buli kimu kye yeetaaga
chirimbu wandike ateto ina walala ogendo chisanga wabula mu kigambo che ekitukuvu. You have to read the Bible. Enaku zine bintu byayangwa. You can access Bible everywhere you go, on your tablet, on your phone, everywhere, on your laptop, on your computer. Even you can read it, osolo jiteka mu, no jiminimizinga, nubwebeda mu office yo, at least no kateka kasayi dingo ka minimizinze, you can still read. Osolo kufuna ka Bluetooth, ngoli mu office, no teka mu audio part, no sigala ngo ulizi, chigambo cha mukama Katonda. Chiteke na ngobo kulene minimu jaba kama abo. Ate chigambo cha mukama Katonda, techikuswaza nga kubuli la bantu abalala. Okuba gamba, mubulire enjiri gwana ategeere kigambo kino tokola ki naye agenda kwewa tagenda agenda mu maaso gaba malaika ana mwegana ku nsi naye agenda mwegana maaso gaba malaika maaso ga Katonda okitegeera naye agenda kukola ki then oyo anamujulirira namwogera eri ensi naye agenda muwongayo eri mbamalayika ekigambo oyo Yesu Kristo yatugamba naye agenda muwongayo ku bamalayika ba Katonda ku ssaawa eri ey'okusalirwa. So preach the word, talk about Jesus, let the people, let your brothers and sisters know about Jesus, let the world know about Jesus. Spread, preach the word of God. Jesus loves you. He's your savior. Has taken away the shame, taken away the pain, make my life so beautiful, my beautifier. Has taken away the shame, taken away the pain, make me just like you. Okay, mbagalizo na kulunji, musule bulunji, mikwano jange, mukama Katonda abagala nyo.